mchia mikono jafe, mchia wale kwa jemikuwa saganya, kansubire muri bulungi nyo, bula mboga machi. Ngatubuzae na kungatano, lockdown jetuli mweso ke second round, egweko, tulindato mkulu chana atugamba. Nandia gado baka wapu jitikatini nyo, nti tuwazudeyo avalade babiri, avalade ba coronavirus babiri, bega seko muendo, guaba tuensavu mwa muenda, avazuri wanti waine chuka, mu Uganda. Iranga chino chwa chituwa la kubantu chinana momu. Abazo liduwa bano kwa abadeko omusajja uwe miaka habili muenda. Oyonga muna Uganda. Then ino mchala wa miaka habili mugumu ngo ya Vavirundi. Refugee. Basa angiduwa wali Rakai. Iranga bali muduwa liule Rakai. Rakai of course. Iria wa kuboda. Yes. Au kuboda ya Tanzania hao. Rakai wali. Chitegeza Tanzania. Ichake na maso nukutu affecting. Ila juzi. Abasule Rakai mitundu biyomo. Basaba government ebataaseko ku balunzi abava e Tanzania ne bajja balundi le Uganda nga bagamba tibayinza basiga obulwadde. Kino nno kiba kituteeka ku balwadde 8 mu omu betwakazuula ne wankubadde out of 81 tewali yafudde ekyokubiri 52 out of 81 bamaze okuwona baasiibulwa baddeyo wakakitegeeza mu ddwaliro kyali y'abalwadde nga 30. We batyawo. Ata nomu ababiri baawona tekuli yafudde. Yo baneba bafuano ekintu kitokota kisanikire ngabo okiwulira e Tanzania ono yakulembedde omumuli nasembye okumanya nga ina abalwadde bina chinana yakafisa ko 16 ali achikumi munkaga bawonye Kenya ne Dakar bisatu chinana mbana 14 bafudde Rwanda ne kwato mirogo biri de mani wakagame bali 212 tebana fisa ono omu so wansawo kubanebe embera sinunji watu kwata ko nyao. President yavayo kuri nagamba nti bagenda kongera okukola directives ezimala n'okwongera okuteeka amateeka n'okukuza ebigenda okugobererwa era nasembye okumanyako nti kazende waffe presido Kaguta yakutte akasimu n'anyumyamu ku ne Kagame ne Uhuru ndoza ne Magufuli ne bagenze okubanga bakanya ku common restrictions ezigenda okugatanga East African countries okusobola okubanga tulwanyisa ekiwuka kino ekya coronavirus. So bwe gutobeguli tuwesabire nnyo. Mutufu nange na titimu nina, what's going on here? Kwe gamba kati yao. Anyway, nga wadulinda na kuzino zigweo, tulabate cheba na atu gatako.